Kisasiro omukyala eyebbanka tisifumba na mujja wange ebyobufumbo bwe twabisanga bwe tujja okubireka mujja bw'oyo tomutawaanya abaana yakumasinga tikata olwo olutalo lwakiye olukulwanya obe ng'ofumba omu soso yate nongooseemu buli mujja w'osimuyeekera omulanga bwemage kubanga tayina musango kale ne bw'oba omusisinkanye tomuwalampa muleke ebintu byakyuka mikwano tulina okwegatta my investment plan.